Ibrah Mukasa gemanya gangu mulungi atalaba nkwaniriza ku Extra Digest mugoba nsonga era nga nkugamba tuli powered by Sozo Property Consultants UG abasangibwa ekirekawo meters 15 zokka. Wotulabira wano tuli mu bitundu by'Ekabowa Ndeeba around there wetuli akadde kano bannajja nankombe mu bitundu awo wakati era nga wotulabira wano tuli tukyaliddeko Haji Abudallah Kitatta omuyima wa boda boda mu ggwanga Uganda. Munda wali mu nyumba bali mu kumulombera dduwa tujja kubanga tumufuna mu maaso awo tuwayemuko naye wano ne wali naye nga nkujjukiza tituteebwamu ssente aba Sozo Property Consultants UG abasangibwa ekirekawo Kamuli Road meters 15 zokka ku mukono gwo ogwa ddyo ng'oyambuka Kamuli Road. Banoonyeeko ku Facebook era nga bakozesa erinnya Sozo Property Consultants UG era nga kuba ekifaananyi kyekyo kyotunda ekyawaka restaurant saloon oba office okibaweereze mu kifaananyi then bo batandikirawo. Katolemu kati nnyo tubeere nga tumufuna tuwayemuko naye wano ne wali ngaddamu ebibuuzo byaffe. Twala omukisa guno okwebaza Mungu Allah subhanahu wa ta'ala olw'okubeera nti asobodde okumpa obulamu si kyangu mbeera gye mbadde okubeera nga ndi mulamu ago maanyi ga Mungu era mwebaze. Nebaza buli muntu yenna alina kyasobodde okukola. Abalombye edduwa okunsabira buli omu mu ddiini ye ne basaba edduwa ne basaba ababayibuli abaki buli muntu yenna mu ddiini ye n'asaba. Nebaza kubanga ffenna Katonda ali atya ali omu bantu bonna mbebaza. Buli alina kyakoze abatuuse mu maofisi ag'enjawulo bannabyabufuzi bannange obutayawulayawula ne munwanira olutalo mwenna nga bannabyabufuzi. Mbebaza kubanga mbadde ndi ku mikutu nga njiraba ng'ate bannabyabufuzi abannabyabufuzi abawabula gavumenti ab'opposition ng'ate mwana wattu bakola omulimu gw'amaanyi nnyo. Bonna bulijjo kye njogera naye mbaga nti ebyobufuzi si lutalo. Bwe tutuuka ekiseera ky'okuwabuligana tuwabuligane. Bwe tutuuka ku gurawundi twogere buli omu yogere ebibyo. Abalonzi bo basengejje. Lwaki otya okwogera emyaka 3 gavumenti gye badde mu buyinza n'otya okwogera byekoze nga weebiri birabika. So nkubiriza abantu nti muleme okudda mu kulwana entalo mu kukubagana mu kuyombagana n'osanga oli akutta omugayagala kukuba munne si kye ekikulu nsi yaffe ggwanga lyaffe nyanne nnyaffe Uganda kubanga ne bonoga nti ndi wagundi era bw'ojja obeera mu Uganda ne gobadde toyagala ne gobadde otusaako obulabe yenna muganda wo. Ekyokubiri okusiigagana enziro. Ekizibu kye tulina wano mu ggwanga abantu basiiga nnyo bannaabwe enziro. Nojja n'oyogera ku munno ebigambo nojja n'oyonoona munno nojja n'okola ki naye nze nebaza Katonda ekintu kimu nti gavumenti yange yennyini gye mpagira sisitemu yange yennyini ye yali yanneesibira. Awo nno maanyi Mungu awo ne nyongera okumwebaza era yennyini yennejja ate nenebaza abantu ne bannejjeereza. Awo nno ne balize ebitongole byonna ebikuuma ddembe ebitongole bya security UPDF yankwata bannanga bali enatete be bamanye enkwata gye nakwatibwamu abalala mwabiraba ku ntimbe engudo zasalwako naye nga obaoliawo bakwata omuntu atya ki ng'omuntu nedda nali Kitatta atalina kyenyimanyi naye kireetebwaki kireetebwa bannaffe bali beŋŋambye abantu baffe mikwano gyaffe abantu baffe betuwangaala nabo okugenda ne balimbanga ebitongole bya security ebitongole ebikuuma ddembe. Senga no tubeera nga gavumenti ziri ezaayita wekanga munno maze omuteeka mu ntata nga tazzeeyo kulabikako famire mufiiriddwa n'abantu bamufiiriddwa naye nga wayogedde bulimba. Bwe tubeera nga gavumenti ziri enkadde naye no gavumenti ya General Kaguta Museveni Kirimaanyi esooka nenoonyereza. Bwe bakukwata embeera ebeerawo ey'okukwata ne bateeka bwe bakutadde naye ne banoonyereza. Si buli ali eruzira nti alina omusango. Naye abantu abasinga obungi abali mu makomera mulaba bitongole nti bye bibakutte nti magye poliisi naye tegenda bugenzi n'ekwata muntu kibeerako omuntu eyagenze n'awaayiriza omuntu oyo kati nga gavumenti yeevaayo n'ekwata gwe leeta obujulizi lwaki oyo bamukutte. Abantu abasinga tebalabikako. Pulezidenti Museveni ekyomukisa omungi Saabalwanyi ngenda kusisinkana kyekyomukisa omulungi ngenda kubuulira by'otamanyi. Nze gye wantutte gye nabadde mu university
ngenda kukubuulira by'otamanyi n'abantu lwaki beeyongedde okunyiivu. Abantu abati bakubuulira. Abantu basibiddwa nga batwalibwako mayumba gaabwe. Abantu basibiddwa nga batwalibwako byabwe. Abantu basibiddwa nga oli bamuteekako omusango namusulako akaana akato nti yakwata akaana. Abatanatuuka na mu kkooti ng'ennyumba ye bagimenye. Nga bagitutta. Ebyo byonna byebiri mu nsi eno. Naye tebikolebwa security ekinyago kibawabula bannayuganda abamu tutafuta bubi ebintu. Abantu bano bannaffe bagenda ne batwalira ebitongole ebikuumaddebe information. Enfu security nekola omulimu gwayo netwala mu kkooti. So abantu bannaffe twagalane mu nsi yaffe. Efitina enge munno bwolaba kyakusinze genda omwebuuzeeko. Bannabyabufuzi ebyobufuzi temubifuula mirimu kifuuse ekizibu wano nti ebyobufuzi omuntu okugenda mu kifo kuba kukolera bantu naye kati ebyobufuzi byafuuse mirimu. Osanga oli aga kutema munne byabufuzi olwokuba talina mulimu ne buva ku buweereza ne bifuuka emirimu gy'okukola. Nze naawe Kitatta nagaanawo ne bwe nnaaba nkomyewo ate nkomyewo nga nsinga we nnali. Nti buli muntu yenna abadde alowooza nti yeerimbika mu kintu Kitatta akwatiddwa Kitatta bikyatulugunya abantu. Awo ddayo gye wavanga bukyali. Ddayo gye wavanga bukyali. Kubanga kati olwaleero tokyalina ky'osobola kulimba. Okiwulira? So kyensaba nti nebaza ebitongole ebikuumaddembe byonna UPDF eyankwata. Ekitongole ekyo nkyebaza bannanga amagye nagenda emakindi mazeewo omwaka mulamba n'emyezi 2 mu kkomera ly'amagye. Naye muntu nuyandooza mundaba sirina lubale. Sirina nti wano nina akamogo. Sirina yadde nti banuubula awantu. Lwaki? Ebigambo byonna bannange bempangana nabo mikwano gyange abandinga ku lusegere nga ndooza bannange bye baatwala ebitongole byonna byabisonsodde nga ndi sina kyemuvunaanibwa. Awo nno munnange bw'oba olina kyeweebuuza Kitatta neekolerera jangu neebuuzeeko wafuuka otya okuba kino. Nkuwe ku magezi tugatte obwongo kuba ensi yaffe. Okiwulira naawe yasoma alina masters. Jangu nkwebuuzeeko waweerera otya omwana okusoma wamuyisa otya nange nfuna alina masters mu maka. Bintu byakugira ki? Ng'ensi etambula teweefuula kyotali w'amagye nga tewatondeka tojja kufuuka w'amagye. Okitegeera? Emmundu yankwatibwa n'enteekebwako golodi. Naye kigendererwa nga kya golodi okunteekako golodi pisto. Okiwulira? Bannayuganda mwayogera ebigambo bingi. Omusango ne baguteekawo gwe omusajja n'agamba omwogezi w'amagye buli alina omusango ku Haji Kitatta ajje ku sseemwayi tumaze omusajja okumukwata teri yalabika. Naye budde ebweru batema abantu bakuba abantu bagira biki ababyogera kuyisaawo kuwamba takisi kuzitwala bodaboda kuzitwala butale kubutwala oyingidde mu kkomera obutale babuwamba biki. Nze Ibrah Mukasa yonna gy'osinzira okubanga otulaba nkwanirizaako yakategetako akadde kano era nga we tutuukidde wano tukyaliddeko Haji Abudallah Kitatta tuwayemuko naye. Haji salamu alaikum. Kulamusiza taata kuliko ekkomera. Haji wooviiridde mu kkomera nga gavumenti erina enteekateeka efulumya bodaboda wakati w'ekibuga zibeere nga zirina we zikoma abantu batandikirawo okuyingira ekibuga. Gwe ng'omuyima w'ekisinde kya bodaboda ekya 2010 ogenda kutandikirawa ku nsonga eyo? Ng'omuyima wa bodaboda si 2010 yokka. Ndi muyima wa bodaboda nali kubanga we nakwatibwa nali ndi patroni waabwe. Naye bannayuganda namwe bannamawulire ebintu mugenda ne mbitafuta bulala. Simanyi oba bodaboda mu ggwanga baafuuka nsolo kubanga buli muntu lw'oyogera ku bodaboda n'osasamaza ensi. Aba bodaboda si nsolo. Nina famire okusooka. Nina famire esavayivinze nga ndi mu kkomera. Nina mikwano gyange egiwulidde obubi egibadde mu mbeera embi egiwulidde obubi egirumiddwa nga ndi mu kkomera. Nina abantu ab'enjawulo bannaddiini
nina abakulembeze mikwano gyange ngenda kusooka nebuuze ku bantu abo bonna basooke bampe ku advice kuba sibaddeewo naye lwakuba nti wembadde era mbadde ngoberera ensi nga bwetambula ensi mbadde ngigoberera ekya bodaboda nga nzize ku nsonga eyo nga bwe gambye nti ababodaboda si nsolo ate nze siriwo kulwanyisa nteekateeka ya gavumenti era omuntu yenna yerimbika munze nga alwanyisa nteekateeka ya gavumenti siri naye gavumenti weba eyina enteekateeka ntambula nayo nga nnambulukufu naye nze enteekateeka ya gavumenti yonna egoberedde sigirwanyisangako mujjukira bulungi ku nsonga ya mukyala Jennifer Musisi ku nsonga ya bodaboda mwanyinazi namuwabula n'ekitongole ne ntula nakyo ne mbawabula nga naye waali ne mbagamba mukole muti naye olw'okuba balina abantu abeenoonyeza ebyabwe basalangawo okukola bye baagadde adda eni sijja kukijjamu nti mu kusibwa kwange balina essanyu naye bakoze eki mu kusibwa kwange balina kye batuuseeko mbaddewo sibaddeewo naye era batuuse okudduka mu kibuga bonna ne beeyera nga tebalina kibagize eki lwaki kirwanyisa gavumenti si enteekateeka zaayo era siri nazo era omuntu yenna anajja nga alwanyisa enteekateeka za gavumenti nga ziri mu makubo matuufu nze siri naye wabula nze nti mu nteekateeka za gavumenti eziyise mu mateeka mazima bw'omugamba nti va wano obadde olina kakonteyina ku luguudo kati ekiseera kituuse eggwanga we litambula ekibuga tekyetaaga akolera ku luguudo ng'alinawo konteyina wetaagawo miti na bimuli kubanga ekibuga kikula naye nga muntu ajja kukiraba naye omuteeseteese otya togenze kukuba bukubi n'ojjawo emaali yonna n'oyiwa mu luguudo bw'onoogenda n'okwata bukwasi n'oyoola n'otwala n'emaali ye yonna n'oyiwa mu luguudo konteyina n'ogisaanyaawo tokoze eki omuntu oyo agenda kuba ati sente ezo manyi gye yazijja banka ali mu looni ali mu kiki naye obisaanyizaawo obusaanya naye mugambe jangu nettingatinga gavumenti terina kyetasobola jangu nettingatinga omugabe konteyina eno esitulwawo kati tugiteekawa omulage wogiraza tugiteekawa konteyina yo n'ebintu byo byonna nti bannange munyambe konteyina yange mugintere mu lujja wano ewange basitule konteyina yo gavumenti egiteeke mu lujja kola pulaani ogizza ogiteekawo oba opangisaawo edduuka ozzemu emaali yeeno naye bw'okuba n'oteeka mu luguudo n'osanyawo n'oyokya oba omuntu oyo muwadde kuba ogenda n'obuyeekera mu mutima olwo afuuse muyeekera mu mutima kiwulira so aba bodaboda mu Kampala wakati ekibuga kikula ng'ensi wegenda ekula naye ekikulu tujja kubeera bamativu nnyo pulaani kyemmanyi nti nno abakulu natandise okuyita negye mbadde nkola temugamba mbimbuuza nga bamanyi nti mbadde sikola mbadde nkola bingi nnyo bye mbadde mpa amagezi abambuuza nempa amagezi era nempulya nga bikoze era nempulya nga bitambula naye bannaffe olw'okuba abamu babeera n'ebigendererwa byabwe Haji njala tutunulira ensonga y'okuba nti gwe ssentebe wa NRM mu Lubaga division twolekedde season ya kalulu period ya kalulu 2021 Uganda ejja kubanga eronda abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo abanaafuga emyaka 5 egiddako enteekateeka y'eri etya omulimu gwange okusinga ennyo kwogera n'abantu ndi kyentebe wa NRM ngenda kusooka mpita abakulembeze wa NRM nange mu ngeri yange nga ntusize ekiseera kyange twogeremu naye ndi kyamani we NRM njidde mu kisinde mu mbeera ya byabufuzi naye mbadde siva mu ggulu oba mbadde siva bweru wansi mbadde mu Uganda kitegeeza mbadde ngoberera ebitambula mu Uganda lwakuba nti feesi ze mbadde sigiraki na buli ekitambula mu Uganda kyonna kibaddewo embeera wembaleddewo emabeggeeri nga sinakwatibwa be nali nabo bonna tebambikirangako n'omuntu yafa bonna balamu tiimu yonna Allah akujjako bajjuludde balinga nga basatu babiri ku tiimu yonna nga bw'ogimanyi naye bonna abantu abo bafuna obunyiivu ku mitima ne basansa baga buli omu gye yadda okiwulira so abantu abo bonna tugenda kwogera nabo mpolampola bonna bakomewo bonna bemulamu ebyo ebisinde ebimeruse ebisinde ebyo bimeruse bonna bantu betaaga kwogera nabo naye kyenkubiriza pate yange sisimu yange pate yange ya NRM muveemu ebintu byokweyagaliza ne mufuuka ab'olusuusuto nga muli mu maaso ga pulezidenti ya chairman w'ekibiina naye nga ku ground muyina birala mudda mu maaso ge ne musuusuuta ne mufuuka ab'amaanyi ennyo muwaga naye bagamba nti ndeeterawo mu kitundu gy'ova 10 bw'okyusiza obayina ndeeterawo bw'osobola okwogera nabo mu kitundu obayina naye ng'eri obeera w'amaanyi nnyo mu maaso ga chairman
maaso ga chairman w'ekibiina president w'eggwanga. So kyembadde nsaba nti pate yange ya NRM mmwe mulete ebintu okuzimbulukuka ekintu ne mukifuula ekibiina ekibadde mu buyinza emyaka 3 n'omusobyo n'ogamba nti bakiyuuyayuuya batyo ng'ebintu byekikoze president byakoze birabikako weebiri nitemusobola kubyogerera. So njijidde mu kiseera ky'ebyobufuzi era ndi wa NRM. Okyali wa NRM? Nyinza okuba we mba nali mu speed 10 mu kugiwagira ate nyinza okuba ndi kati mu 15. Ate anagana ageeyongeramu gava ku ki obwagazi bwawa bujjiwo bweyongeddeko kwezi 5 nti senga teyadde president Museveni na bitongole by'ebikuumaddembe Allah be yayisirizzaamu n'alibadde ndi mufu ng'ate abadde bansaanyaawo bantu baffe n'abakikola okunkwata abatwalayo engambo mbamanyi naye naggambye bannange bonna nabagende nti nasonyiye. Wabasonyiye? Nasonyiye ndi musajja munnaddiini. Alhamdulillah. Abantu bonna nabasonyiye ate nange gwe nalinnyako akagere ne mulemesa ensobi ze nange njagala nsonyiwe tambuze ensi yaffe. Ndi mwa NRM nkyawagira NRM era mpagira NRM era ngenda kukola butaweero okuba nti President Museveni adda mu ntebe. Waliwo ababadde bayisa ebigambo nga bagamba nti wateereddwa mu season ya kalulu yabadde move ndi President Museveni abantu bonna badde bazze bakugoberera baali banyiga nga bamenyeka emitima olw'okukwatibwako naye yabazze n'agamba nti bwe mba nnyingira akalulu kano kitatta mwetaaga nina okumuta abantu be mbazze emyoyo akalulu banjiire. Ani yawulirako bwe baali bankwata ndi Museveni yankwata? Ani yakiwulirako? Nze Museveni tankwatanga. Okitegeera? Kakati nanga bw'atankwatanga era tewali gwe yagamba ngenda muta mu kiseera ky'akalulu. Kiwulira? So emisango mingi gye basaze mu kiseera kyo ne gye bakyasala abantu bangi be batta mu kiseera kino ne bekyata paka akalunga weekali bonna babatadde lwa byabufuzi genda mu kalulu bonna babatadde lwa amateeka n'okutunula mu nsonga nga gavumenti nga ekitongole ebyamateeka byonna binoonyereza ne security na biki nalaba nga tebalina musango ne bamuta kati olw'okuba biseera bya kalulu ebitongole binoonyereza byonna ne kooti bimaliriza nti kitatta asigale olw'okuba biseera bya kalulu babalina kunta naye olw'okuteebwa mu kiseera ky'akalulu tekireeta kiri kujjawo kiki oyo pokopoko wa byabufuzi bannabyabufuzi n'abantu kwogera oyo pokopoko temuli baganda baffe bangi be batadde mu kiseera kino babakwata ne babata era babata lwabulu abamu b'opozisoni abamu bangi be bata lwaki muleetayo kitatta. Haji jala tutunulire ensonga emisango gyonna gye bakujwetekako emisango ovuddeyo you a clean man a free man oteekateeka kukola ki oli wakukuba bano abakujwetekako emisango mu mbuga z'amateeka oba ebyawandiikibwa bigamba nti osonyiwanga naye teweerabiranga abantu mbasonyiye naye sigenda kwerabira okiwulira sina nteekateeka yonna ewaaba era sigirowoozaako sina nteekateeka yonna ewaaba era sigirowoozaako nkugambye ebyokunjwetekako emisango byonna nkubuulidde gye byava sibiteeka ku gavumenti abantu omanyi mmwe mulina ekizibu kimu mutunuulirira temulengera kuva wansi abantu abasiba abantu bannaffe abatwonoona naawe ku mulimu gy'oli abajja okwonoona totunuuliranga mukama we owa waggulu ono gw'otambula naye mu sisitimu yakujwetekako ebigambo oba manejaawo yakujwetekako ebigambo akwonoone okitegeera kuba oyinza okuba osaka bulungi amawulire oyinza okuba olina eddoboozi bwoleeta amawulire tolimba bakama abo bwe bakusindika mu field tebakusindiseko kyokola naye ng'ate oli munno we bamusindika bwe batamuwa ssente taleeta kituufu okitegeera bamala kumugulirira nti najjawo ekituufu n'ateekawo ekikyamu n'agamba nti ono nina kumukuba mumusaanyeewo balina eŋŋombe eyo nti tumukube tumusaanyeewo osobola no kati bajja kuba ebitakubika abo abakuba okusaanyaawo kati bajja kuba ebitakubika okiwulira so abantu baffe abantu betuwangaala nabo mikwano gyaffe abatuli ku lusegere nomanya nti ono mukwano gwange betutambula nabo mu byobufuzi mu sisitimu mubeere bantu balungi eri bannaffe twagalane naye okusaanyaawo tekukola. Haji obaka obusembayo eri bannayuganda sina plan yonna ewaaba sina kizibu kyonna nze na gavumenti yange nze sina obaka obusembayo eri bannayuganda obaka wange obusembayo eri bannayuganda tugenze mu kiseera ky'ebyobufuzi kiseera ky'ebyobufuzi no kyetugenzeemu kiseera kizibu nnyo naye ate si kizibu ffe tukifuula ekizibu mbadde nsaba twagalane
tubeere bumu tugenze mu kiseera ky'okulonda obukulembeze abantu abagenda tukulembera emyaka 5 naye mbasaba tubeere omuntu omu tuleme kulwanyisa bannaffe kubakuba aye tuleme kuwaliriza bitongole bikuuma ddembe kutukolako ki kututeekako bulabe kubanga security oba ebitongole bikuuma ddembe pulezidenti bw'alayira nga bamukwasa ddamula agamba nti okukuuma bannayuganda n'ebyabwe akagamba akabantu bakamanyi aye nebuuza abantu ba NRM bali badde beyita ba people power olwayo n'otukogamba nti people power ate NRM n'ekyawo muli ku maanyi ga gavumenti manya abantu maanyi ga abantu emyaka 5 naye kati abantu ekitegera buli lwoyomba n'olwana amaanyi g'abantu gavuddeko ogenda kwesaga ki maanyi g'abantu koze eri bagamba power belong to the people okikyusa otya people power kibeera kiki so bebamanye njogera webogera ebintu byabwe nsaba nti bannayuganda twagala nitubeere bumu okulonda tekutwawula twagale ensi yaffe twagale eggwanga lyaffe pulezidenti bamukwasa ddamula amwera agenda kuuma bannayuganda n'ebyabwe tuleme okukema ebitongole ebikuuma ddembe okututuusaako obuvune nga tunoonya bululu omanye abantu abamu bamanyi nti bwe bansiba lwe nfuna akalulu naye osaanyizaawo bameka osaanyizaawo bizinesi z'abantu bameka abamu bali mu bintu bino obutabuulirwa abantu b'NRM ekirala ekisemberayo ddala mugende mwogere n'abantu mugende mubeere n'abantu abantu muli bantu n'abantu bantu nsi yaffe nene mwewala abantu nemubeera mulimbalimba nemukola biki tebikola tweyanza nnyo Haji twagale ensi yaffe naffe kenyini nga tweyagala tweyanza nnyo Haji salamu alaikum Walaikum salam wa rahmatullahi. Ibrah Mukasa gemanya gange tuli powered by Sozo Property Consultants abasangibwa ekirekawo kamuliro dimisa 15 zokka era nga nkugamba nti onajo sinzira okubanga otulaba tubadde n'omukulu Haji Abudallah Kitatta era nga tuwayiza muko naye hopefully next time tujja kubeera nga tuwongera okuwaya muko naye tumanye n'enteekateeka ze eziriwo mu background wano subira olaba abantu bazze bangi nnyo okumukulisaayo mu kkomera kumusabira nga kwotadde n'okumuleetera ku bintu ebikalu era nga mu bibaleese abantu mubaddemu embuzi amatooke omuceere n'ebigwa mu kkowe eryo era nga wabaddewo omukolo gw'amaanyi nnyo duwa oluwedde ne bamala okulya ne bajjako wano mu tenti bali mu kunyumyamukko naye bwabuuza ku bantu omu ku omu ku ludda luli olaba ziri entamu z'olengera wali bafumbidde emmere era nga abantu bonna babawadde emmere bagabuddwa balidde bakuse banywedde era nga okulaga nti embeera abantu babadde basanyufu nnyo muzeemu abantu ebiti ebyenjawulo omuli ababoodaboda omuli abantu ssekinnoomu omuli abantu ku matendera egy'enjawulo nga amadiini n'amadiini ag'enjawulo si basiraamu bokka bonna babaddewo era nga okulaga nti ebimu ku bye baleese embuzi gy'oli mu kulaba awo bagimutonedde nga bamukulisaayo kkomera ebeera ntaana ya ku nsi ng'ebiseera ebisinga abantu bwe boogera subira embeera ogirabye ate nga oludda luno weewali ente esaliddwa nnamba ye paati esigaddewoko tejje bagabidde abantu balidde banywedde banyumiddwa so kutegeeza nti embeera eriwo olunaku olwaleero nti for a long period of time abantu babadde bakaabira omwagalwa waabwe ab'eŋŋanda abako n'ab'emikwano nga bagamba nti omuntu waffe asibiddwa avaayo ddi era nga mawulire ag'essanyu agaliwo nti yavuddeyo avuddeyo era nga wano makaage ekabowa we wabadde omukolo omukulu ogw'okumwaniriza okuva mu kkomera abantu ab'enjawulo era nga boli mu balabaawo bodaboda bazze ne piki zaabwe wali gwanga musuubi bakyali ku Haji Abudallah Kitatta Ibrah Mukasa gemanya gange sigenda kubanga nsukawo olunaku lwale njala kwebaza tiimu gye ntambudde nayo Idris Lukwago Daniel Mugoya Kiza Kalimene Tone Senabulya njala kubebaza then nsembyeyo abasozo Property Consultants UG abasangibwa ekirekawo Kamuli Road abateekamu essente mwebale nnyo mwebalire ddala Ibrah Mukasa gemanya gange tukwatagana mulundi oguddako mubeere bulungi mweraba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh see you next time.